Omulabirizi wa Central Buganda Michael Bowa asabye abantu okubeera nga baddiza Katonda nga bakola ebirungi mu kkanisa olw'okatonda naye lwanabawa omukisa. Asinzidde wano yeekukola abakulisitaayo okuddiza Mukama ebinusu ne baleka amazike mu nsawo. Ayita ku mazike, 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 naye ng'ali olw'olukumi n'ebiki? Ndibeezaamu yaliiri obukodo. Bino abyogedde kansira mu ggombolola empenya mu disitulikiti y'eggomba ku mukolo gw'okugula ebikanisa ya Luka ye kansira yasingiddwa omukulisitaayo Andrew Musasize. Jjinja lino mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Mutukuvu. Ey'omulabirizi w'obulabirizi wa Central Buganda yawumula Jackson Matovo agambye nti abantu tebaagala kulya bigambo bikawo, baagala kulya byanyumira mu mato gaabwe. Andrew Musasizi yahomya omuntu omu kuzimba ekkanisa eno agambye nti kibeera kirungi omuntu okumanya ewaabwe naye bwe yalaba nga kiri bwe kityo n'asala okulaba nga ekkanisa eno efaanana bw'eti ezimbibwa okuweesa Mukama ekitiibwa. Era lyefukamira wabiisa wa Katonda omulamu apa amaanyi apa obusobozi tusobole okukyusa kanisa nga bwe yalaba sente obukadde enkaga zezisondeddwa n'ekisuubizo okumaliza omulimu gusigadde ku kkanisa eno adidiba desanjirire nga bakulisita ebikanisa ya Saint Luke Church of Uganda baniza omulabizi wabunyoro kitala ekagadde Samuel Kahuma. Ono abadde alambula obusaabadinkoni obwekagadde. Abasibi olw'okumwaniza mu kitiibwa n'abasaba okunywerera ku Katonda. Y'omulabizi wa munyoro kitali yawumula Nathan Kyamanyi asabye abakulisitaayo nabo okunywerera Katonda mu bibakola. Obadde n'okusaka abaana 73 emikono. Ate abakulisitaayo abasabira mu kkanisa e Galatia esangibwa mu ggombolola ekiringa ente empigi balaze obwenyi emivo olwo abakulembeze abakulisitaayo okubakuumira emabega ne batuuka n'obutabajaguliza ku lunaku lwabwe. Reverend Henry Kitwakule yawaayo ettaka. Tuli bennyamivu nnyo okulaba nga olunaku lwa Kitwakule luno Church of Uganda terujjukira terujjumbidde n'abaawule bonna. Babyogedde mu kisaba okusiba emirimu egyakolebwa Reverend Kitwakule. Okusaba okulimudwa Reverend Lawrence Kafeero akuliibwa eddiini masomero ga St. Lawrence. Ye Reverend Paulo Nankagala nga yatwala obusumu bwe Galatia yeebaza famire ya Kitwakule olw'obutayaanira ettaka lya mugezi okulyeza oba n'avumira ekikolwa kya famire z'abo abaafa abaagala ebyobugagga ne beza ebintu by'eddiini. Abantu bangi beegwanyiza nnyo okulyaza amanye kati naddala abantu ba famire famire zizaffe. Basonze obukadde bubiri ez'okuddaabiriza ekkanisa eno.